Musaza busiro olukiiko kyaddaaki olukiiko olw'okuntiko olw'ekibuga Entebbe luyingidde mu nsonga z'abalombe abatundira omusenyu ku miryango gy'essomero lya gavumenti lya Kiwafu Primary School nga ku luno kitwaliddemu ne balandiroodi baabwe. Omusasi waffe George William Kakooza kaatuwa ebisingawo. Ng'ennaku z'omwezi ttaano omwezi guno, abakulira Division B mu munisipaali ey'Entebbe nga bakulembeddwamu akulira abakozi n'ebyemirimu Dani Fred Rutaya baisa ekiragiro ky'okuwera abalomba abatundirwa omusenyu mu mulyango gw'essomero lya Kiwafu Primary School era ne babawa ennaku abiri mu lumu nga bajjewo omusenyu gwabwe. Ng'ennaku zino zibadde tezinnaggwako, abapangisa abalombe bano ekifo kino aba famire ya byalugaba abagamba nti ku ttaka lino baafunawo ekibanja emyaka 42 egiyise nabo kwe kutandika okubaako emirimu gye bakolerako nga bizinesi y'okutunda omusenyu kw'ogitwalidde era mu lukiiko olw'okubiriziddwa meya w'ekibuga kino Fabrice Rulinda nga lwetabiddwamu ne ssente wa LC ku Division B Richard Sekyondo abalombe aboogerwako n'aba famire ya byalugaba kizuuliddwa nti aba famire ya byalugaba tebamanyi kuba otuufu gye baafunamu kibanja anja kutaka lye somero lino abana abakozi abami abaliko abakolya kwa bumusenyu nga abantu abapangisa abakolya omirimu gyabwe nga tunonya naso akatunda akatuza ebyemimwa ffe kitwali badde nnyo kyamaanyi okujjako okulungamya obanga omusenyu gutataaganya guyina engeri gugaziyeemu kulowooza gwali badde bakola nga obadde bakola bulijjo naye ate ffe nga bananyini ab'ekibanja ekyo ogamba nti encroaching awokitibwa yowashineettiimu eri wano kyekyo kyekisinze okukuleetanga famire okulaba lwaki somo terimanyi gye liyita oba limanyi gye liyita akagamba encroachment ate ffe bananyini twajja tutya okuencroachinga nga tubaddewo ebbanga lyonna. Olukiiko luno gye luggweredde nga mmeeya w'Entebbe Fabrice Rulinda alagidde abafamire ya byalugaba abakulira abakozi n'ebyemirimu n'abakulira essomero lya Kiwafu Primary School okutegeka olukiiko olunaku olw'enkya ku ssomero lino olw'okulambula ettaka n'ekibanja ebyogerwako olubasalewo ekyenkomeredde. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Abatuuze b'ejjingo omugombola ekitanda mu disitulikiti y'e Bukomansimbi mu ssaza Buddu bakulukusizza amaziga mu lukiiko lw'ebyokwerinda olaba bya bafungizza okubatwalako ebyabwe ate ne bakosa obulamu. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior akaatuwa ebisingawo. Kiddiridde ssabbiiti ewedde, ababbi okulumba batabani ba ssentebe w'ekyalo ekyo babiri ne babanyagulula era miliyoni 8 baazitwala ku ssappikipiki. Kyokka eky'ennaku ne babaleka nga babatemyetemye era ababiri abo emagombe baasimbayo kitooke. Kati nno abatuuze b'ejjingo basinzidde mu lukiiko lw'ebyokwerinda olwayitiddwa amyuka RDC Salon Kalema Fred Paxi kosa aba polisi n'omuntu wa bulijjo. Abatuuze ne basaba polisi nti bwe kiba kisoboka waakiri nabo ebafunire ku bikozesebwa basobole okwekuuma. Ab'ejjingo abo batuuse n'okuwanjaga nga basaba ababbi nti waakiri ebyobugagga batwale naye bambi babalekere obulamu. Omuntu n'ogenda okubba omuntu omwagala miliyoni 3 omwagalako pikipiki ani oleka ng'omutemyeteme, kitegeeza boleko omuse obanga omutemyeteme bizinesi ogikoze eki ejono na mbadde nsaba ababbi mbere muna n'omutima ogw'obuntu kubanga sente mwensimwe mba mwazikola n'olw'ensonga nti nammwe omanyi kasitoma awo gwekubanga wazaali bwanga gw'omutima ogulowooza kubba beera munaako obuntu bwogenze kubba muntu genda mu n'omutima ogw'ekisa omuntu otutte obusentebe naye mulekere obuki mulekere obulamu naye ate obulamu obututte ne sente ozitutte ne piki ogitutte kale ate nkyona bbawa kwakizuwise nga buli wantu wona wona bwe tubeera mu nkiiko nga zino ababbi muba we muli bwe bagamba tugenda kukola bikwekweto bigenda bakwata ate bwe mwennyini mwetemyako nti kati bagambi bagenda kukola batya ani ne mukoma n'obusungu buki bungi. Nze mbadde nsaba nti enkola eyo mugikole mu kyobuntu oba oli omubbye naye ate mulekere muki n'ababbi b'emmere ogenza okubba emmere n'ettoolibbi ate nkyona bbaki. William Lubega ewa polisi n'omuntu wa bulijjo Bukomansimbi kosa RDC Salon Kalema Fred Paxi bagumiza abatuuze nga si b'ejjingo bokka wabula disitulikiti yonna ti ab'ebyokwerinda bakola ogwabwe naddala mu matumbi budde era abali mu yunifoomu n'engoye eza bulijjo batalaaga nga bakufufugaza ababbi. Paxi asabye obukiiko bw'ebyalo okukolagana obulungi ne poliisi naddala mu kukuuma mu matumbi budde. Kulasi BSFM entegesi y'enkuuka Vimba Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi.
Musa Zachagwe, omwami wa Kabaka w'essaza Kyaggwe Ssekiboobo yalajja boogere Rubanga Mulembya akuutidde era atabukidde abazadde abalagajjalidde okugonjula abaana ne baviirako eggwanga okuseesetuka n'okubulwa abatuuze abalimu ensa. Ssekiboobo asinzidde ku ssomero lya Muzza High School e Kabembe Mukono bw'abadde alambula n'okwekenneenya enteekateeka y'ekisaakaate kya Nnaabagereka n'ategeeza nti kya nnaku nnyo abazadde okusuulirira obuvunaanyizibwa bwabwe ne babulekeranga abasomesa. Abaana abadde baseeseetuse nnyo mu mpisa zaabwe, abazadde abasinga tebakyatwala buvunaanyizibwa bwabwe mu kugunjula abaana. Era mbisanze nnyo bwe mbadde nnambula amasomero nga ndi mu kkumba kuno, bw'olaba abaana ekyokukola babulamu okwo nnyo. Abazadde basuula abaana ku masomero, bakomawo wakati baba wabudde kubabuulirira, abaana ne bakula nga bayivu naye nga mu nsonga z'empisa tebasaanidde. Mubiraba ne ku mitimbagano, abaana nga basomye balina zi digri naye ng'ebiwandiikibwa ku mitimbagano olaba nti waliwo we babuukira. So otunaatandika enteekateeka eno, mbadde nkikubiriza nnyo abazadde twambale obuvunaanyizibwa bwaffe. Ssaabagunjuzi w'ekisaakaate kya Nnaabagereka Omukungu Rashid Lukwago ategeezezza nti enteekateeka z'ekisaakaate ez'omulundi guno ziwedde nga kati balindiridde essaawa yokka, kyokka ne yeebaza Ssekiboobo Elijah Boogere mu Rubanga Mulembya okubazzaamu amaanyi. Omuntu mulamu bw'ayagala ye mwana ali mu maka nga tebamwekaanya, ye mwana ali ku ssomero nga yayagalibwa, ye mwana ali mu kkubo ng'asaanidde, nga bwe tuba ku birembereza mirundi ebiri. Bajjajjaffe baalinga batya n'omulembe geno guli gutya, kuba omwana ageraageranye alina kufuuka kizibu ku kyalo n'ejja wanganda. Maama atunuulira oluvannyuma lwa COVID ebisoomooza ebyaliwo n'ebyatunuulira ebiyinza okujja mu maaso, kitegereka bulungi nnyo buli wamu nti ebyenfuna kusoomooza n'abaana baffe bano balungi nnyo okulandika, bategeere nti oluvannyuma lw'olutalo olunene olwa COVID olwabaddewo emyaka ebiri, bo nga balowooza nti ebintu birala ne bibeera birala, balina kubeera batya mwene ensi. Musanza Buddu, abaka ba parliamenti abavaayo ekyotera baagala bekikwatako bakole bonnambira ku luguudo olugatta Mutukula ne Masaka oluli mu mbeera embi ddala okutaasa obulamu bw'abantu abalufiirako enkya n'eggulo naddala mu nnaku zino enkulu. Omusasi waffe Sozi Ssekimpi Lwazi kaatuwa ebisingawo. Abaka ba parliamenti abava mu disitulikiti eno ey'ekyotera nga bakulembeddwamu Fortunate Rose Nantongo ng'onemubaka omukyala akiikirira disitulikiti eno ey'ekyotera ssaako owakakuuto Geoffrey Lutaaya n'owakyotera John Paul Lukwago Mpalanyi balambudde oluguudo oluva Masaka okutuuka e Mutukula. Bwe bagambye nti oluguudo olubinyo terutetaaga kuyitikamu nga ku mundu guno baagala gavumenti ebeeko nekyekola. Abaka bano nga tebeetemye mbagambye nti ensonga guddo ono bagenda kugiddamu ku paalamenti kabisibisi ng'era bagenda kusimba n'enjala mu ttaka okutuusa nga gavumenti evuddeyo n'etegeeza ddi lw'egenda okukola oluguudo luno. Kigambibwa nti abantu babiri oba basatu buli lunaku be bafiira ku luguudo luno mu bubenje ng'ate n'ebyamaguzi bingi nnyo tebituusibwa egyo binakulaga, ng'era kino kyennyamizza nnyo ababaka nga bagamba nti ku mulundi guno tebagenda kukkiriza kubazza mu bino babiri bagaba oluguudo luno olukolebwe. Omubaka Fortunate Rose Nantongo agambye nti abakyala bangi tebakyasobola kugenda mu malwaliro era nga aliwo n'omu asiŋŋaaniddwa ku luguudo mu kifo eky'essanje ng'alemeddwa okutuuka mu ddwaliro kyokka ng'abadde alumizibwa bya nsusso. Nga tukoola gavumenti erekerawo okusuubiza eve mu bigambo eteeke mu nkola, ssente we zibanga we ziri bajje batandike mangu, tugenda mu festive season amawotu agenda kuba bangi, abantu genda kuba mu bikujjuko naye ng'oluguudo lubinyo, naye tukubiriza bonna bagenda okwesala n'oluguudo ebidduka piki mwegendereze nnyo. Ye omubaka Geoffrey Lutaaya agambye nti ababaka bazze boogera ku luguudo luno ku paalamenti, kyowakuno n'agamba tebagenda kukkiriza nsonga yonna kuleetebwa okutuusa ng'oluguudo luno lugatta ensi eziwerako luweereddwa ekiseera era ne luweebwa n'ensimbi ezigenda okutandika okulukolako ate mu bwangu. Naye responsi yaabwe nga Prime Minister bayogedde, twasobeddwa kubanga tatuwa ddi, atugamba bulumu nti lwa nkizo lwa nkizo, naye tubuuza olw'enkizo nga buli wiiki lututtira abantu, so tusazeewo tujye ku ground tukwate ebintu bino byennyini tubitwale mu parliament tubiteeke ku table nga bwe balagira nti jangu tubirageyo basobole okuba nti kyetwogerako bakiraba. Olwa CBS FM Radio ey'obujjajja, nze Sozi Ssekimpi Lwazi kyotera. Musanza Butambala, abatuuze mu Lukaagwe kya Najjanja mu tawuni kanso y'Egombe mu disitulikiti y'e Butambala baguddemu ekyekango bwe bagudde ku mulambo gwa mutuuze Munabwe amaze ssabbiiti ssatu ng'abuze. Omulambo gwa Namukadde Kevin Mukalutamu Kaliga gwasangiddwa mu kawungeezi k'eggulo mu kisaalo ekyawula ekyalo kya Najjanja n'ekyangoma nga kiteeberezebwa nti mu kutabula etosi lyamukwata
mukutabula akadongo etosi lya mukwata n'alemererwa okuliyitamu era nga tewali amuyamba n'ekimuviirako okufa. Okusinziira ku musomesa Ndawula Mathias okusomero lya Kayenje CS ng'omugenzi abadde Ssengaawe agambye nti aliko abantu be yagenda nabo mu nnimiro kyokka nti ekiseera kyatuuka n'ababulako olwo bye yali nabo ne balowooza nti yali azzeeyo eka. Mutabani we Master Ndawula Mathias ategeeza Kyabbasa nti okumala ebbanga lya ssabbiiti bbiri babaddeko muyiggo nga basamba nsiko n'okulanga ku bizindaalo okutuusa abayizi lwe baagudde ku mulambo gwe ne yeebaza poliisi n'abatuuze mu kitundu ababayambyeko ku muyiggo. Mugenzi yabula agenze yali agenze ne muzeeyi ne bamuzeeyi okulima naye ne ye n'ababbako ne ye ng'atambula kiwalazima nabula ntulowooza nti azzeeyo ne balowooza nti azzeeyo waka ate bambi oli ebyakuti bya kibi bya mu kibira kati ne tukola patro munoonya okumala ennaku nguuki namba niteekako ebirango kune ku maleediyo ne mu matawuni naye twali tunafuna mbu tubali tunafuna mawulire gonna kale nga batugamba baamulabako naye nga tea batu batugamba baali tebalabye ye naye maama embeera bwetu yatususseeko okunaku lwajjo okutugamba nga bamuguddeko abayizi nga yafa yatugenda muziko olunaku olwaleero ekyangama butanu. Musaza Singo Ssaabadiikoni w'ebusimbi mbulabirizi bw'emityana Kanoni Minsa Kirubega asabye abagoba b'ebidduka bafeeyo okugoberera obupande obw'okungulu n'amateeka gafuga entambula okukendeeza ku bubenje obutuga abantu ensangi zino. Kanoni Rubega okwogera bino abadde ku mukolo ogwe yaliko ow'ebyobulimi Musaza Singo Henry Lukyamuzi ne mukyala we Babula Lukyamuzi gwe baajaguliza emyaka 25 mu bufumbo obutukuvu ogweyindidde mu kibuga Mityana. Agambye nti abantu basaanye okozesa obulungi enguudo mu nnaku zino beewalire ddala obubenje kubanga abukosezza abantu bangi ab'enganda z'abantu abafuula embeera eyo n'abafuna obuvune. Tuvuge n'obwegendereza obubenje bususse buyitiridde bannange vuga n'obwegendereza bwoba ovuga tonywa mwenge munnaye ng'onovuga ekidduka wegendereze weefuge ebigere mukama saba ng'oyingire motoka ekigere ekyo mukama akikomeko sabire motoka ng'ogiyingira olime kwefubitika weefubitisi kuba tomanya gy'onookoma olwaleero bw'obeera omanya n'enkya mukama akuwa omukisa otambule bulungi mwenna abatambuliza ebigere ku nguudo namwe mwegendereze kubanga obubenje bususse. Ate yaliko president w'abakyala abafumbo omulabirizi bw'emityana Jenny Katonda Miro asabye abazadde n'abakola mbitongole by'abaana okufaayo okukuza obulungi omwana omulenzi kubanga abangi balekeddwa emabega nekibaviirako okufuuka bamawale. Ate wandi esanga ennaku zino omwana omulenzi ali bubi nnyo n'okusinga omuwala kubanga girl child afuuse girl child. Girl child mumugunjulirani gwe mutagunjudde n'osanga abaana abalenzi bali self made yeeyisanga bw'ayagala ate yalooza buli kimu akimanyi ne to ending up ng'omwana ono girl child yabonyebonye okuva obuto era afumbiddwa omusajja agenda okumubonyabonya obulamu bwe bwonna n'olwekyo ennaku zino naffe bamaama twakirabe nti otyaga kati okuteekawo essira ku mwana omulenzi. Musanza Kyaddondo ombaka wa government mu ggombolola y'e Rubaga mu Kampala Anderson Bulola alabudde abanene mu government n'ebitongole by'ebyokwerinda beewala okutaataaganya enteekateeka ze z'okutereeza boda boda mu Rubaga. Bulola asinzidde mu nsisinkano n'abagoba ba boda boda mu Kampala n'ategeeza nti waliwo abanene mu government abafuna mulimu guno nga buli bakulembeze lwe baagala okutereeza omulimu guno abakulu abo babawakanya. Tetwagala okubasaba kwe butayingira mu ntalo eziyinza okubaviirako ate okwawukana n'okwonoonera boda boda n'okusaba abakozi ba gavumenti n'abantu ab'enjawulo abalina obuyinza obw'enjawulo okuleka omulimu gwa boda boda gutereere baguleko omulundi guno. Abamu bali mu security, abamu bali mu positions ez'enjawulo. Anderson Bulola era alabudde n'abasuubula boda boda ati ne bagatta mwenzi be nti nabo obudde obaddugaaliridde bagenda kubafefeta. Waliwo abasuubula spare gwe batasuubudde mu makubo matuufu naye nga batema boda batema pikipiki enzibe obukundi obulala obubba pikipiki nga zibusuubulira bweru ne bajingirira ebiwandiiko. Waliwo n'abavuga piki ze batalina biwandiiko byazo abo bonna bamenya mateeka naye nga tukolagana ne buno obukulembeze n'abali mu makubo amatuufu tugenda kufefeta abo bantu bonna bonna okufuba okulaba nti nakyo tukifuula kizibu okubba pikipiki ne bw'oba ogibbye nga kikubeerera kizibu okubaako w'ogivugira ne by'ogikozesa.
Ensimbi ezisuka mu bukadde 10 zezigabaniddwa bana CBS Pewosa abegatira mu kibiina ekyankoba zambogo ekinoni lwengo musaza Buddu bwe babadde bamalako omwaka gwabwe ogwokusatu. Bino byogeddwa Julia Sentamu, Human Rights Defender w'omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu bwabadde okabaga akategekeddwa bana CBS Pewosa n'ategeeza nti singa abantu banywerera ku nkola ya Pewosa n'okutegeka era n'okusama okola ebiragiro bya Kabaka bagenda kuva mu bwavu nga teba bagenda kuva mu bwavu mu bwangu nnyo. Mwabanko bazamboko temwolesa obunafu amwekwasa obusongasonga oba okulemesa projects zino okutambula. Mumaze okutuwa essuubi lino mulikuume nga liri waggulu. Kibiina kino kibayambe okutuukiriza ebirooto byammwe. Buli mmemba ali wano nkakasa alina ekirooto kye era gwe obukulembeze buno gwe mwekenneenya mmemba yenna nga talina kirooto ate ekirooto ekinene mumwesonyiwe ajja bafuukira ekizibu. Sekabira kya Azulidwa omusomesa mu bibiina bya Pewosa ebiri wansi w'ekitabu ky'Obwakabaka ekya Buddu CBS Pewosa Sacco asinzidde mu bannakibiina kyankoba zambogo n'abibaza olw'okutambulira ku miramu emituufu egyatandisawo Pewosa. Tusooke tunnyikize ensonga zino zitegeerekeke bulungi. Ez'Obwakabaka, Obwakabaka bwatulagira nti buli we tubeera tusooke tusoosobaze ensonga z'Obwakabaka semasonga ettaano. Ensonga z'Obwakabaka nti bajjukize mugibeereko mugiwulire okukuuma, okutaasa n'okunyweza Nnamulondo. Ye semasonga esooka mu semasonga emeka? Ey'okubiri, kwe kugaba n'obuyinza mu nkola eya federo. Musaza Kyaddondo abakulira ebyobulamu mu disitulikiti wa Kisoro beeraliikirivu olw'abaana abawala abato abeeyongedde okugenda mu malwaliro agali wansi wa disitulikiti eno nga bali mbuto wamu n'abalina akawuka ka mukenenya. Okusinziira ku bakulira ebyobulamu mu disitulikiti eno nga bakulembeddwa mu Dr. Mathias Rugoroobi, mu malwaliro gonna mu disitulikiti abaana abalina embuto beeyongeredde ddala ng'ate abamu balina n'akawuka ka mukenenya. Omusawo Nankumba Josephine akulira ebyokuzaalisa ku ddwaliro lya Wakiso Youth Center 4 ategeezezza nti bataddewo enteekateeka nga ya njawulo eri abaana bano. Tubajjako omusayi gwa viral load, tubajjako CD4s tulabe bayimiridde batya. Ate abamu ajja nga gamo musujja gunnuma nga tamanyi nti akawuka ke kakole kamuluma. So buli ali eya buvunaanyizibwa bwaffe nnyo okuteekateeka abaana bano kubanga bwamira eddagala ayina bangi be tuba tusevinze obutakwatibwa bulwadde. Olubuto luno oluusi lwaba yeetisse tuluwonya omwana obutakwatibwa bulwadde. Omuntu gw'agenda okuddamu okwegatta naye abatajja kufuna bulwadde kubanga ono aba ali ku ddagala kuba twagala emyaka egijja in 10 years to come nga tetukyayina bantu bakwatibwa bulwadde. Abavubuka bakulembeddwa mukaya bula medi kansala ku disitulikiti okuva e Kasangati bakakasiza nti ddala kituufu bangi ku bannaabwe balagajjalidde obulamu bwabwe. Ffe ng'abavubuka naddala abavubuka abali myaka gyange tusaanye nnyo okubeera nga tuli beegendereza mu mbeera y'obulamu gye tuyitamu olw'ensonga nti abantu bangi nnyo mu Uganda wano batambula nga balwadde bali ku ddagala ate nga bannaffe abamu tebamanyi. Abavubuka abamu ne bagenda nga tebasusekebeza baagalwa baabwe. Tugamba nno ffe ng'abakulembeze kyabulabe nnyo okubanga mugenda n'abantu nga temwekebeza. Musaza Buddu, ssentebe wa disitulikiti y'e Lwengo Ibrahim Kitata yeweze nti wakutandikira wakomya omwaka guno mu nteekateeka y'okugoba akakiiko akagaba emirimu aka District Service Commission ku ntandikwa y'omwaka ogujja. Ssentebe Ibrahim Kitata agambye nti wadde ng'olukiiko lwalemesa enteekateeka y'okugoba akakiiko ako tagenda kussa mukono n'omwaka ogujja wagenda okutandikira. Omwaka ogujja 2023 tugenda kuzza bujja enteekateeka ey'okukola ekisoboka kiri mu busobozi bwaffe okulaba tuwummuza olukiiko olugaba emirimu oku disitulikiti olw'okuba lugitunda butunzi tulugiwadde bannalwengo ate terutusobozesezza kubonereza n'okulaba nti ssentebe Ibrahim Kitata era asabye abantu obutasaasaanya nnyo mu kiseera kino ekya ssekukkulu kubanga ennaku ez'okuzza abaana ku ssomero teziri wala. Kubiriza abantu baffe mwenna okujaguza n'okusanyuka n'obwegendereza. Mwekuume tetufuna bubenje, mwekuume tetulwala bulwadde na mutta. Tusanyuke nga twebalirira ate n'ensimbi tukozese ntonotono kubanga mangu ddala nga twakava mu bikujjuko n'okujaguza ate tuyina enteekateeka endala ez'okuzza abaana ku masomero. Bana fenecho ge mawulire agavudde mu bitundu bya Buganda, nze Joshua Musasi z'Nsubuga.